kisera kino tukomyewo bagizizzaako tubase kadada jukira Ssegirinya njogeranga mubaka wa parliament owaka wempe ya mambuka kye kisera tubasesemye wini ya Robert Kyagulanyi senta mukugee tubase buli aliye yoyita muno madam Rudo kulaba ku Mr. Update mubaka wa parliament wa kinu kya Kawempe North nkomiyewo ate mulo ate nga ndi mukambwe nnyo kye kisera wini mugiseseme kye kise ebibete byala twabagamba we tuddira wonna tugenda claiminga victory ya Robert Kyagulanyi senta mu we tuddira wonna Sheyali inga itamuno mwagambe the return of Mr. Apure, the return of the Ugandan internet. Tuetaga wini ya Robert Kyagulanyi senta moje tuetaga. Eno mwabie njofu mugana angeni mwagana mujiteke mukavera keru. Temugera kumarako. Mkomi yao Mr. Apure ateni mukambo nyomba gambie. Ngenzo kuda ngandi mwaka wa parliament waka wempe North Constituency. E ya wangu deno bururu emitwale etanu nganzidi ya ino bururu kuminga musingo ibanai. Kino sikira bangana ko nolwecho twetaga wini ya Robert Kyagulanyi sentamu mwabadde mumanyi mujaguma zambiro tukomyewo ate mulo mbabulira mazima fewe tudira we tulwanira wini ya Robert Kyagulanyi sentamu nolwecho Kyagulanyi Robert sentamu biara fomu zona tuzina bulungi nyo nti Robert Kyagulanyi sentamu ya wangula akalulu nolwecho mubabulire mubagambe tuwe tukomyewo we tutandikira eyabalula esiri de Eno mwaba njofu, njofu toina wajikweka, gobe njofu ya kaloji teka mkavera kerewe jamu. Nolwecho, tetugenda kukiriza, tetugenda kuzikiza, abandumbage Mr. Update ya dekati nkomi yewo, nga sebo ndikone mijolo vero jombaka wa parliament waka wempe ya mambuka. Nebachila bache etagisa Mr. Update neme kula ira. Nga teba narangira Robert Kyagulanyi sentamu, Mr. Update nja chikula. Nebachitu ukawo nebanga antibuli, emu pia ya wangu detetula ira. Nga tebanna bakugamba nti Robert Kyagulanyi sentamu ye yawangula akaluko ba president awo nawo tugenda kutuukawo activities nyingi nnyo ze tugenda okukola okulaba nga tujjayo victory yaffe naye nga banauganda banakawempe north bampadde akalulu bannange bananga abantu bampadde obululu ato bankutteko obululu emitwalo esatu nenji waba candidate benali nvuganya nabo nenga mannange obusiraamu bugamba okuddiza nange obululu emitwalo esatu Kambubawe mubugabane walai ransikade nchali na bunji. Nabagamba Ssegirinya mukaluza ngendo kubera nambe mungi iranze biri, iranganze satu, iranganze nya, iranganze tanu, nze mukaga, nze musambu, nze munana, nze muenda, nze kumi. Banange, bata nikide mkumi, nemu kumi na biri, kumi na satu, nakubia abasajja akalulu bantu bali kundiri, bali kubitanda. Abantu bali kubitanda era katika dokemula bamvuge moto kanziruka wale munafa mugo twali tuvuganya naye bangambye Ssegirinya okumusanga n'obutamusanga era kati nziruka misinde ndabenga kale emberawo bange bali musomera waliwo esala gye bayita kusasirwa kwa balwadde bange Ssegirinya jangu wale mugara afuge tuli mukusomera esala gye bayita kusasirwa kwa balwadde ojobewo nga witine bade sijibanye esala mwana nkubide simu ya jingambye nolwecho nga mwengenda kusale ya kusasirwa kwa balwadde ate nga mwengenda mbagamba Robert Kyagulanyi sentamu ye president elect of the Republic of Uganda Robert Kyagulanyi sentamu ye yawangudde akalulu akoba president akegwanga libaita Uganda come rain or sunshine Robert gwetumanyinga president wa fowegwanga Uganda kino mbabulira mazima bana Uganda mwatademu amanyi gamwe ne mulonda Robert Kyagulanyi sentamu akaluke ne bakanyaga ate bamaze okukanyaga ne bamuteka ku ausaresti teyeta yatatambula tetugenda kukiriza Mr. Update bane message okutwala emmere wa mukama wange Robert Kyagulanyi sentamu tugenda gula emmere tujitwale ku American Embassy tujisabe etwale emmere wa president waffe Robert Kyagulanyi sentamu Echo mbabulira mazima Mr. Update tugenda twale mmere ku American Embassy nze nabalonzi banga beka wempe north tugenda kuwate mmere tujitwale ku American Embassy batumala jitwalira emmere tujisabe ejitutwalire Robert Kyagulanyi senta mukubanga president enjale egenda mutira mu nyumba taina mmere ya kulya abasajja bali ku mulyango gwe bagusazeeko teyeta ya taina wadda Olusuku lona ruyani badate mamu omutoke abasirikale abali mu kikomera kye amatoke gonna bagalidda agalimu saba basajja abo bajozi bajja n'obutamu bajja n'amasigiri
badi de mele yonano batichagula nyi senta mwe yomuru sukuruwe uli mchikomerache yonaba jiri de babi jobo ya genza yate mea katoke seba matoke baga gabana nada diri afande komakechi nori afande gundi ono nori afande odongo nori afande gundi seba baga banada noru sukuruwe amatoke gondaba aga gabana da norecho Mr. Update engeri jeniti ni mwaka wa parliament waka wempe north constituency eyalonde dwa with 98% ngenda kule miramba baka banange tugende ku American Embassy tutwaleyo embele American Embassy ebenge soboro kuberanga etusa ku mukama waffe Robert Kyagulanyi Center mu emmere sharinga itamuno njagala message ene gende viral olo tutandise Ssegirinya olwatandise olaba mbadde nwana na mweruli ngandi rodi kansala ne ngandi member wa parliament atemwe abasirikala ade babera ku parliament namwe muluguddemu mbadde nzija ku parliament yegwanga Uganda ne muntu ale misinde ne mungoba kutojikwata ko muntu ale misinde olwalero Ssegirinya sigenda kubanga nkoma ku mulyango olwalero ngenda kubanga ndi member wa parliament nga nyingi rada na muri mu lukiko rwanga olukolo kati njagala nzijawo kwa mwade mwante kamu blacklisti Ssegirinya wajawano baku watamu kuate Ssegirinya taina kujawano kupali ya menti amanji gaba ntugandese kati ngenda kujawo nga nyamba dorugato luange rumusonso nga nyamba dorugato luange kumurumusonso nzijawo kupali ya menti ya suti ya lagirwa kati mwabasiri kala bali kupali ya menti mbabuze kati imbuchi abasiri kale abali ku parliament mubadde muntu ala kagudde yo bulirwenzi jawo ne mungo baganya ne muntu ala kagudde yo ne munfubutula ne muntu ala nga kagudde yo amanyi ga bantu gande esawo Ssegirinya nganzi rusemisinde ku parliament sabonga ne bwengena ku parliament sabonga mbuza ekuba elintu ala ku state labonita lyeri wanga banku atajeke mbunze Ssegirinya sina kubera nga nkola chi mbwa wombulira wo sebo kati na wangu de kati nzija wo mubadde muntu ala kagudde yo kale mudde mungobe chechisera programu zangezo naze mbade njagala okukola nzikole ekisokera ddala njagala okubera nga nwanira diaspora community mwine bizubi bingi nnyo Ssegirinya ngenda kubalwanirira ekyo kubiri chenjagala okubategeeza abana bafa bali mu nsi z'abuwalabu mugenda kulya nga bwe mukomba olwensonga mwetaaga salary increment njagala buli mwana ali mu nsi z'abuwalabu nga afuna miliyoni nyanya ndi bukambwe Ssegirinya mbetaga ku milioni nyanya buli mwana ali mu nsi z'abuwalabu milioni nyanya zembetaza kubanga mubonyebonye ne mukolere mitwale ensanvu ne bazibako sente mbabulira mazima babadde babake mitwale anana ku mitwale ensanvu esamu zembadde mufuna Mr. Update kano kenkomyewo netaga salary increment eyabaana abali mu nsi z'abuwalabu nolwekyo programu zange kyekiseera zitambule kubanga mbadde mukabe banga nga muga tugenda kola tutya banange tuweta agobu yambi Mr. Update imirira nafe mumaze Ssegirinya kasana yingide neba nene nakubya abasajja akalulu nekyagulanyi yakubye mwami mu 7 akalulu banange empangula jenna wangu demu ne mukama wange Robert Kyagulanyi Center mugi ya wangu demu buli polling station naji wangu de Robert Kyagulanyi Center mu district esingo bunji yazi wangu de nemba bulira mazima Abasajja bano beekaza bannange. Abasajja bano beekaza. Ku mpangula Robert Kyagulanyi Center mugi ya wangu demu. Can you imagine nti basobola okudikira yalinga namba 3? Mwami Museveni yadde namba 3 ne Katumba yasinze mwami Museveni. Mwaka akalulu. Robert Kyagulanyi Center mugi ya wangu de. Katumba awonaddawo. Mwami Museveni awonaddawo. So mwami Museveni ne yerangirira. Chofana njagala kuleta private members bill ku floor ya parliament. President abenga tayina buyinza kulonda chairman wa kachiko kali ya kulonda eyegera kubera private members bill ku floor ya parliament kubanga president lwaona chairman wa kachiko kwa byokulonda indirectly abamazo mu compromising njo ina kulangirira nze that's why ngena kuleta private members bill ku floor ya parliament banange ngenda kubera muzibu nyo ngenda kubera muzibu nyo Ssegirinya kano kenkomye wonga atendi mubaka mugenda kumpulira nolwecho mbabuli amazima tebinnagwa mwatute akaluka ona le Robert Kyagulanyi Center mu kumukono kumudumu gwe mundu mugenda kukasesema nenga sofa activity eriwo ya lunaku lwancha activity eriwo ya lunaku lwancha eyokulabanga tutwala emmere ku American Embassy
Tutwala mmere ku American Embassy, American Embassy etuyambe etwalire Robert Kyagulanyi Center mu emmere. Mr. Update, eyo idea nzengirese. Mumbulire, is it a brilliant idea? If it is a brilliant idea, nga tugenda nayo maso. Mr. Update, eyo idea jendese, ngenda kulemera manaka wempe, owe lyenvu, owe chikajjo, owa lumonde, owe nanasi, owa muwogo, tubitwale ku American Embassy. American Embassy tujisabe ekwate turaka zaayo, zitikeke mmere eyo, zijitwale magere, president waffe aleme kufira njala mu nyumba. Is it a brilliant idea? If it is a brilliant idea, nga munga Mr. Update, proceed. Njagala kulaba kigambo proceed. Bwentyo bwemba dendo wozeza okulabanga president waffe asobola okubeera nga afuna emmere. Naye mu kiseera kino president waffe enjala egenda kumuttira mu nyumba. Mbabuulira mazima, president enjala egenda kumuttira mu nyumba. Oba okiraba? President enjala egenda kumuttira mu nyumba kubanga American Embassy enjesiga tetuyinza jiwa mmere ate neeteeka mu butwa. American Embassy enjesiga eyo njesiga mukiraba mutya? If it is a good idea, nga munga Mr. Update echo chikola kubanga president njale gena kumutira mu nyumba. Tebamukiriza fuluma, tebamukiriza kwetaya. Nolwecho Mr. Update ntandikide mu gear ataka tijukira nyina manyi gabantu. Ndi member wa parliament owaka Wempe North, ndi member wa parliament owaka Wempe North. Nolwecho mungambye Mr. Update chikola, mumbulire kubanze ntambulira ku manyi gamwe. Njagala zi proceed, Mr. Update, proceed. Nolwecho, enteka teka wete weri, seta aga president wange firanjala mu nyumba, nga Mr. Update wendi. Ateka tuonti isanachi. I'm a member of parliament. Chovana government ya badete ya gara mpangule, nga mpangule each and every polling station, nga taka ruka, nga basajia waga na bakabe. Can you imagine? Orange Mr. Update, Obeda nonye namba yo, nkuweyo kumafuta Mr. Update, nge namba yo teri yuko, banda inga munja gadenye, namba kari kanjiba, wene namba mujirina, namba newe siji wandi ika mujirina, banda, hange Ssegirinya njagala nkuweyo kumafuta, osobola kutambuza emirimu, ja constituency bulungi nyengeri yoli ntonda la ira kari, namba yi yao, namba mujirina, newe mba sijiba wade, namba mujirina, namba mujirine ya Mr. Update. Nolwecho, bote wetukendo kora, nchaba naka wempe, bakirizamba kule mbele. I'm their member of parliament, bangambye Ssegirinya, chochobo tukole lako. Nolwecho, ncha, tugenda ku American Embassy. Baja tutuwalira mbele. Manji baja jisobora bo. Boba gendeyo, baji tutuwalireyo, baji tuwale wa president, tulabenga mungeri emu, oba mungeri endala, president wafe, asobola okubeera nga afuna ekyokulya. Nebe mulaba njogera nga mpita mbufunze mangu, manjiba na basajja batide, bayinza okujjako internet mangu. Chovola Mr. Update, nkubirira mangu, mbabulire kuzimu ku programs, zetugenda okubeera nga tutambulirako. Njagala nguleyo mchere, nguleyo buunga, nguleyo, tugule bichinachi. Mugena kumpa bulamu, njagala buunga, omuchere, amatoke, engano, Neba nubaru gudemu banange. Goma Ssegirinya okufuka omubaka wa parliament. Nzabadde alwanirira ku lubalaza kati nyingidde. Eyo wini mujja kujisesema. Nebo kiraba kyetaaga kuleta private members bill ku floor ya parliament. Nti president muyimpeaching. Era eyo nze ngenda okubeera nga nkola ki? Njireta. Kugee mami Museven tugenda muyimpeachinga. Wetumutwaliriza bwetuti. Ne nyingira parliament nenda ira. Motion jengendo kusoko kuleta ya kuimpeachinga mwami Museven tuino muimpeachinga. Nze omanche bagudeko. Bino ne beba debate ya Ssegirinya singata yingira. Mbabulira tewali kuzikiza. Tugenda kumuimpeachinga. Mugenda kunda ba Mr. Update. Eche chuandiko neta gaba baka chikumi mwata anuboka. Tumugobei. Parliament esoro goba president. Nesogoba goba mkulembeze we guanga. Because my Museveni tayalo ndedua legally. Ali atweta deko buetis. Norwecho mbabuli na mazima tugenda kutabuka. Manyeyo na jemubadenga mugamba kasa Ssegirinya ingi de. Na yesigenda kunyumiru wanyi na kuingira ne mukama wange Robert Kyagulanyi Center mu.
kati juki na Ssegirinya njagala kusababwa speaker njagala sababwa speaker oba parliament nena sababwa speaker nina busaba nga mukama wange Robert Kyagulanyi Ssentamu ye president we gwanga Uganda nolwecho tewali kuzikiza tewali kuumuza twagala sokutumala kusortinga out we chemmere bwe malo sortinga out we chemmere then atenku ate kukirala chimuku chimu chimuku chimu chimuku chimu chimuku chimu na yencha final stop final destination tomorrow American embassy encha fenaje tulaga ngaba nakawempe north ngina kubera nganzemba kulembera ngomo baka wabwe wa parliament ngina twala cooking oil twale sabuni anaba ntwale buto twale ngano twale buunga ntwale engano ha banange bagenda kumpulira Mr. Update ombaka wa parliament bagenda kumpulira chino gana amanyi ge nafunya buli joge mbula kogo kankola emirimu nkugambye eyo parliament ngenda jikankanya Ssegirinya ngenda kujinyenya nyenya bwenti ngenda kujinyenya okwata kuchagula nyinga wendi Ssegirinya okwata kuchagula nyinga wendi chovola mwajja ko social media chovola ba mwajja ko social media na yemba buli atali kuzikiza so encha mabuli la mazima final stop American embassy mbakwase mere atemere olokuba njagala ebere safe nyino kujiwerekera paka magere tujitwale ye wa president tumanyente mere mutuseko then enteka teka zonna zisobole okuberanga zitambula bulungi nyo nolwecho Ssegirinya nkuwe njagala kuwereza yo mafuta enamba hiyo njitaddeko ya Mr. Update nolwecho embera bwetyo bweri abali ku the update online page tetugenda kuzikiza paka nga Robert Kyagulanyi Ssentamu ali free Ssegirinya sobola kubera ape nga mukama wange ali incarcerated sisobola kubera mu ape netaga mukama wange kubera free netaga mukama wange kubera free mukama wange bwabera free buli kimu kigenda kubera nga kitambula nolwecho embera bwetyo bweri ngena gulobunga sukari sabuni buto buli kimu ngena kubera nga nchigula tulabenga president wafe abera free chetuetaga kubanga mukama wa Robert Kyagulanyi Ssentamu bwatabera safe nange Mr. Update sibera safe sibera safe yiye namba mwanyina zenju kuteredewo 0737 1785 activities nyingi nyo ezigenda okutambula okulaba nga Robert Kyagulanyi Ssentamu abera free olange Mr. Update akawunga toka gulaba inzoteka mu butwa tebasobola American embassy tujesiga atenge na BS coatinga paka magere ngenda biye skotinga paka magiri kumachangi enzayo wa president inga ntute mele abasaje mele nebajinemeso jingiza kanu imajini abasaje mele nebajinemesa okubera nga bakolachi baji ingiza na yetu sazewo mele tujitwale ku American embassy tomorrow next stop American embassy tuetaga president wafe Robert Kyagulanyi Ssentamu kubera free abere free akarumwa kabie atine mwagalu kubera nga mumusiba diala forms nazo bagezaako kubera nga baagala bazibbe ne basajjamu mwera bisiza nnyo ate mwagale mu bene diala forms kanu imagine sabo ne diala forms bade baagala bazibbe ne kirungi diala forms za Kawempe North za Kampala districts diala forms ze Masaka diala forms ze Jinja diala forms ze Mbale diala forms ze bitundu byonna zonne zisinga ziri safe ne nga abasajja baba deba agaraba bedi ala fomu zizo nazo ngaba agaraba zibbe kanu imagini norwecho tetugenda kuzikiza Mr. Update nkomiyewo the return of Mr. Update kati atengenzo ukuda nzizena amanyi nga mangi nyo orweso nga nkomiyewo nga ndimu baka wa parliament manche chitegeza Mr. Update nkomiyewo ndimu baka wa parliament chino chemba dembulako parliamentary empowerment parliamentary backup yokaye jemba dembulako emili mujitambule kati buli kimu tugenda kuchirwanyisa ekitali mateeka Kyagulanyi na wangula ne mugano mulangirira kanu imagine nga Mr. Update tozagenda kukiriza ebyo tetugenda kubikiriza eranga ababaka abalondeddwa ba NUP twaganye kibayita presidential results twaziganye tugamba anti presidential results ezafurumye sintufu
presidential results ezafulumye mfubwe fufululu. That's why tuetaga Robert Kyagulanyi Ssentamu. Tuetaga Robert Kyagulanyi Ssentamu kuberanga alangirirwanga president w'eggwanga Uganda, kubanga akalukano ye yakoze eki, ye yakawangudde. Nolwekyo ye mbeera eriwo. Tuina evidence, we have the evidence. Robert Kyagulanyi Ssentamu won the presidential elections 2021. We have the valid evidence. Not only evidence, but we have valid evidence. Elegant Robert Kyagulanyi Ssentamu, ye president elect owa the Republic of Uganda. Nolwekyo tewali kuzikiza. Nolwekyo tewali kuzikiza, twetaaga Kyagulanyi Ssentamu kubeera ng'alangirirwa. Bwe bale mu kukola ekyo, impeachment yejja mu parliament y'eggwanga Uganda, Mr. Update. Era ngenda kubeera nga impeachment ngitandikirawo immediate nga tetunnalayira. Ngenda tambuza ekitabo mu babaka ba parliament abalondeddwa batusayiningireko nti process zonna bbiri zigenda tambula, nga batambuza eya impeachment ate nga bwe tutambuza n'ekyokulaba nga Robert Kyagulanyi Ssentamu alangirirwa, because tuyina obujulizi bwonna ne bweneeba wa kooti tujja kutuuka buli wamu paka nga Robert Kyagulanyi Ssentamu alangiriddwa nga president elect owa ggwanga lye bayita Uganda. Nolwekyo ye mbeera eriwo. Abali ku the update online page tewali kuzikiza, tewali kuwumuza. Mr. Update nze ndi emabega w'emizindaalo nga mbategeeza biki ebyaguddewo eri mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nolwekyo ye mbeera eriwo. Naye nga mwebale nnyo, mwebalire ddala. Twafunye kye bayita victory eya Kyagulanyi Robert Ssentamu n'enyagibwa, ne tufuna victory eya Mr. Update. Victory eya Mr. Update. Nenga mwena abasabide Mr. Update mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mr. Update kati mubaka wa parliament wa Kawempe North. Like it or not, banange benda wangudde bali ku oxygen. Tebanna kiriza nti akaluka abameze nabo balinga mu M7. Baba gamba nti mune wawanguddwa, bakyala babe bababuulira. Munange wawanguddwa. Kati Mr. Update mugenda kunda banga nyingira parliament y'eggwanga Uganda. Nga Mr. Update. Nga Mr. Update. Nyingira wali ku mulyango. Mukagato kanga kamu sonso. Mr. Update bankwasa kuruhani. Ngandaira. Ngandaira. Mr. Update wali ku floor ya parliament. Olumalo okulayira bwenti bweto. Nganteka u pressure speaker. Twetagane president wa fe alayire Robert Kyagulanyi Ssentamu. Twetagane president wa fe alayire. Nolwecho echo chemu ino kumanya. Nolwecho NUP government yegenda kubera mu ntebe. Speaker wa parliament agenda kubera wa NUP. Like it or not, because NUP fetuli mu driving seat. Ya demo 7 yerangiride na yemba bulira mazima, mbabulira mazima. Mwai Museveni yera angiride mbabuli na mazima president gwetumanyi eyalonde duwa abantu bamuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu. President eyalonde duwa abantu bamuyita Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nolwecho nafenga ababaka ba parliament tuino kulaira nga tulaira ne Robert Kyagulanyi Ssentamu. Bwetubate tulaira na Robert Kyagulanyi Ssentamu tetujja kulaira. Mukiraba mutya? Tetugenda kulaira nga Robert Kyagulanyi Ssentamu talayidde. Tulaira na ye. Era Robert Kyagulanyi Ssentamu ya ino kugulao parliament eye 11. Parliament eye 11 Robert Kyagulanyi Ssentamu ya ino kujigulao. Mukiraba mutya? Nze ngambye baganda bange betwawangudde. Tetulaira nga Robert Kyagulanyi Ssentamu talayidde. Tulaira na ye. That is my suggestion as Mr. Update. Tulaira ne mukama wa fe Robert Kyagulanyi Ssentamu era parliament eye 11 ya jigulawo. Yaba president wa 10 but parliament eye 11 yagenda okuberanga ajigulawo. Echo mukiraba mutya, Mr. Update? Okutesa kwange mukulabye mutya? Mukulabye mutya? Tulaira naye. Ewatali echo, Mr. Update, sijja kulaira. Nkiddamu, ewatali echo, sijja kulaira. Kubanga Robert Kyagulanyi Ssentamu tuino okulayira naye. Nolwekyo embeera bwetyo bweri, abali ku the Apple Sonani page, tetwagenze mu struggle lwa bifo, twagenze mu struggle for the bigger cause. Nolwekyo
Robert Chagulanyi Sentamu bwabanga ye yalondeddwa nga naffe ffenna tukimanyi tuyina kulayira naye ne bannayuganda bonna majority bagamba ye yalondeddwa ye yalondeddwa n'olwekyo tewali kuzikiza wama mungambia nti that's a good idea Mr. Abodet tolayira nga Chagulanyi tanalayira actually yalira no tusoka ya ino kutusoka they naffe ne tulayira Saja wangu da karuke nga muka nyaga. Tulivu wala. Nolwecho, embera bwete weri, abali ku the update so 9 page. Embera bwete weri, abali ku the update so 9 page. Urange Mr. Update, tobi yama, tobi mosoro, neda. Tino baku umina mukumanya, mumaze banga dene nyonga internet, bajijako, mwono zaruwachi bajijako. Tueta gaba bera weya. Nte tugenda soyalinga ini nga president wa feta soyalinze ini. Hata Mr. Update ne mobabu ulide chiriwo. Mwino tambula no kumanya. Mwino kutambula no kumanya. Bobi tulaira na ye. Kubanga yalonde duanga president. Owe guanga Uganda. Gundiye nenyagibwa. Winiye nenyagibwa. Katimua gana tuweba kebweba situbirao. Norwecho. Norwecho embera bwete bweri abali ku the update online page tu swearing in ne president wa fe Robert Chagulanyi Sentamu norwecho ama mungambye Ssegirinya kya kabinyo mungambye Ssegirinya that's a good idea norwecho internet ke komiyewo katude mutambuze programs zona muzifune bulungi nnyo ezi tambula no namanyi ga abantu nokuberanga tubategeeza enteekateeka zonna nga bwe zigenda okuberanga zitambula naye nga kyannaku nnyo kyannaku ddala pulezidenti waffe ali encarcerated ewuwe tebamukkiriza kutambula tebamukkiriza kwetaaya tebamukkiriza kutambula n'olwekyo embeera bwetyo bweri pulezidenti waffe yembeera gye bamutaddeko mwe abali ku the update online page diala fomu zonna weziri era tuzirina bulungi nnyo yala fomu zonna weziri mwami bya bakama obayagala okumanya nti fetwa wangu dakalukano atugambe diala fomu zonna muzirete fetu gentu presenting eyo bujulizi obulaga nti fetwa wangu de akalulukano nolwekyo basajja mwe mwera bisiza nyo basajja mwe mwera bisiza nyo basajja mwera bisiza nyo so yembera eriwo yembera eriwo Mr. Update twagala kuwerezayo ku buyambi twalire president buyambi okay twali tabu enamba najibateredde ko da Mr. Update atina kuzozo nazo na enaku zinozo na namba de Mr. Update mumpuliza enamba zizo nazibateredde ko da 0774 13 5 0704 asatu musatu nkaga munya 02 02 embera bwetyo bweri kakati Mr. Update ngezaako kulaba nga ensonga zonna nzibategeeza bulungi nnyo tulabenga buli kimu tusobola okubeera nga tutambulira wamu mu ngeri emu oba mu ngeri endala n'olwekyo bwetyo bwe tugenda okutambuza diala fomu zonna weziri omusajja ayagala tayagala ayina okubeera nga atulangirira ayagala tayagala aina okubeera nga atulangirira koza akalulu fetu akawangudde nga bola Mr. Update nawangudde ne mukama wange Robert Chagulanyi Sentamu yawangudde ne Robert Chagulanyi Sentamu yawangudde ogamba otya Ssegirinya nti yawangudde nti ate mukama wange teyawangudde statement ya wamakulu ti Ssegirinya yawangudde mukama we teyawangudde ate nga mukama wange goba singa okwagala okusinga nze abantu ne bampa ate mukama wange ne batamuwa mukola statement ezibala bisaba nangi Ssegirinya ne mpangula zake na wangula kazwe bashiri mazira na wangula joro senyu ina wangula niono irudamani na wangula atena ogama anti mukama wange te yawangude tetugenda kukiriza twetaaga Robert Chagulanyi Sentamu kubera nga alangirirwa mabulira mazima nyina capacity and the capability okwogera ku nsonga zino because I'm now a legislator. I'm now an elected MP Kawempe North Constituency. Tewachi alikubuza embera bwetyo bweri. Nako olwenkya tutwala mmere ku American Embassy. American Embassy tukimanyi ejja tuyamba etwale mmere
ewa mukama wafe Robert Kyagulanyi sentamu aleme kufira njala mu nyumba. So bweti embera bweri nja kuba nkomawo mbabulye programu zonna nga bwe zitambula ngenda soka mpumulemu katono nnyo ngenda kubaletera update eri ku president waffe embera akijali mukati mukaseera kano. Nolwekyo ngenda soka mpumulemu katono nnyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.